kuweza nibwe mukoze kuwa no interview nenzira yo munda ate mukulu Franka Mwesi kwalaga ati na nachegana nanga manti ete bichamukwatako ngende ndaba basiyidi anti beba jo kumpa olukusa because munyonyode to muntu yenda wabanga akwatibwa aina edembere okubanga awuliziganya ne baloya be aina edembere okubanga awuliziganya ne family ye nayo okuva mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert yakwatibwa president wa UANUP okuva yakwatibwa ku saawa 5 ezokumakya tanafuna muntu yenna amulaba ko mpozi we mbadde nyingira bangambi wawo pastor mulago bamukutte naye pastor mwanguzi pastor mwanguzi naye bamukutte naye so bwentuse afande Mwesi gwa bakomyewo ngeze ne mulaba ne munyonyola nti mateeka omuntu gwe mwakutte muna Uganda ate senior leader mu gwanga lya Uganda ate candidate avuganya kuba president we gwanga aina right okubanga aina demo okubanga awuliziganyako ne baloya be nangamba nti ne baloya be n'okufuna obuwabuzi okuva eri baloya n'okufuna okuwuliziganya okuva eri famire ye nangamba nti ebimukwatako biri mu CID era ne ngende ewa ofiisi owa CID ofiisi owa CID musajja abaddenga ategeera obulungi Oluganda naye ate naye anneewunyisiza bwangambye nti ebiragiro by'ayina okuva ewa Afande Mwesi gwa teri akkirizibwa kulaba ki ku mwami Kyagulanyi gy'asibiddwa ne babeerawo ne banzunza nange kennyini baadde baagala kunsibirayo olw'okulemerako kuba kye mbagamba kyekiri mu mateeka mbagamba eddembe ly'omusibe yenna bimubuuzibwa byabaddamu engeri gyabiddamu n'okuwabulwa newakubadde nga yalina okweyogerera ensonga ze naye kinneewunyisiza nti wale Nalufeenya nga poliisi eri mu Uganda bataddewo ebiragiro nti mwami Kyagulanyi talina kuwuliziganya na looya yenna talina kulaba muntu yenna abantu bonna abaganye abafamire ye tebakkirizibwa naffe balooya tebatukkiriza kumwakisesinga ekisooka ndabyemu okweralikirira kwa amaanyi simanyi oba ddala mwami Kyagulanyi bwaba waali wano nga waali ate bwaba waali ng'ali mu mbeera nnungi kubanga okulaba omusibe tekiriimu kyamaanyi kyonna naddala ng'oli looya wabula okuwuliziganya bwaba waliwo emisango gye bamuvunaana ne musobola okupulaninga nga balooya be nga mutegedde nti misango ki yabaffe kkooti ki era gitambudde gitya ekyo kya bulijjo singa omuntu yenna aba akwatibwa ng'ateeberezebwa naye okubanga bataddewo ebiragiro ebitugaana n'okumulabako kyandibanga mwami Kyagulanyi ali mu mbeera ya bulabe nnyo nga kubanga baade bagamba nti mwali naye sikakasa nti bwaba mwali nti ali mu mbeera ennungi era wabanga ali mu embeera gy'alimu tetusobola kuginyonyola ggwanga akaseera kano naye kye twasembyewo okulaba ng'akwatibwa nti yatulugunyizibbwa yakubibbwa yafuyibbwa ebintu mu maaso olaba abe yabadde nabo bonna tubalese mu malwaliro naye ate mwami Kyagulanyi kubanga babodegaadi be bonna n'abalabe yabadde nabo n'emmotoka ezabadde zonna poliisi yalese ezoonoonye ng'ezisaanyizaawo kituwa ekifaananyi nti mwami Kyagulanyi embeera gy'alimu yeetaagisa fenna okulemerako okusigala nga tusaba addizibwe eddembe lye kubanga munnayuganda ne bwe babanga bateebereza nti alina omusango gwe yazzizza asigaza eddembe lye ng'omusibe omulala yenna okubanga awuliziganya ne famire ye ng'awulizaganya ne balooya be kye batatukkiriza tuli wano Nalufeenya batugaanye balemeddeko ebiragiro bye balina olaba naffe balooya kubanze banfulumizza bansindika buki busindisi ofiisa wa CID mubadde mugamba nti oli omusibe yenna seetaka kumala alina rayiti okubanga bwemba mubuuza ibuuzo nga looya we waali bwembanga ate newaba mumaze obbimubuuza alina rayiti okulaba nga looya wamu akisensinga amuyitiremukko n'okumanya embeera gy'akola ki gy'alimu naye bwe twogerera essaawa eno teri amanyi mbeera mwami Kyagulanyi gy'alimu okujjako okubanga tumanye embeera embi eri wabweru w'amateeka gye yakwatibwamu n'ebiragiro bwe ntuuse wano buli omu agamba bivudde wono naye bonna kye bakkaanyizzaako nga bifudde wa mukulu Mwesi gwa Franka ofiisa wa CID n'abamuyambako bonna obedda gwe bajuliza newe mbadde mbatuuseeko ye yansindise ng'ende mbalabe naye ate bo ne baŋŋamba ebiragiro bye balina ninakudda waani ate wetutuuseeyo n'abyega neyevugira mmotoka neyefulumira so ekiri wano bumenyi bw'amateeka n'okutulugunya munnayuganda ate nga presidential candidate mu ggwanga erya Uganda
gutwa ndi se high profile citizen kubanga mubaka wa parliament na ye enkola enempisa jebamu kwa jebamu isizamu nokumulemesa kubanga ulizinganya na bantu be nokumulemesa kubanga ulizinganya ne baloya okukuba kutyobola dembe elyo buntu era nkakasa butunanya ne family za cha ino musango ogumusinze nti olaba no musibe asingibwa musango akirizibwa funa abagenyi naye ato musibe atebelezebwa atenga tulowoza nokutebeza ko bayina kuri wabweru wa mateka kubanga mwami kyaguranyi simuzi wa misango yabadde mu kifo ekituufu kusawe ntuufu nga nensonga emututeyo ntuufu yagenze kuba campaign ye yewanisa kuba president okuvuga ya kuba president bw'eggwanga lya Uganda ne bamunominatinga ne bamulangirira era olunaku olwaleero ne bayisa program gye baharmonizinga nga ina kubeera mu district yeruka nendala era gye bamukwatidde nga gyalina okubeera kusawe ntuufu ku budde obutuufu ku nsonga entuufu poliisi kyekola kimenya amateeka bayinza obazanya byabufuzi nga baweereza bakama baabo babibiina ebirala naye ffe tubagamba nti balina kuba beesimbu muweereza bwabwe nabo nga sekinnoomu bavunaanyizibwa okurespectinga eddembe ly'obuntu era tujja kukwataganya nabo ng'amateeka bwe galagira naye bwe twogerera tetumanyi mbeera mwami Kyagulanyi Ssentamu Robert gy'alimu kubanga poliisi emuzibidde era tusuubira nti ali mu mbeera mbi nnyo. Briefly, Muzungu. Welcome, Muzungu. Well, it is unfortunate. That as lawyers we have been denied access to Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert, the presidential candidate for National Unity Platform in the Republic of Uganda, was today scheduled to have campaigns in Luka, Kamuli, and I think Buyende. He was in the right place at the right time on the exact and right day. He was duly nominated as a presidential candidate, and in the harmonized program, he was allowed to campaign, specifically in Ruka, where he was arrested today morning around 11. It is unfortunate that. Katono ino abali kutubona, nsobola okuvaayo ewa lawyer, olw'ensonga nti ndikwenda kukulaga embeereri wano. Embeereri mu kibuga ky'Idinda, abantu bali kutambuza bigere, olw'okwekalakaasa okuli mu kibuga ky'Idinda. Abantu bali kutambuza bigere moro kati diri kukola tibali kuikiriza pikipiki kutambula abantu bali kubanda president waibwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu abona bona boli kubona bali kutambula bali kuira waka era nga moro kati diri kutambula olw'ensonga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ali muikomera mu ku orders da mai mwesigwa ewa M7 mbintu ebizira muzano ebizira makulu so embera gyoli kubona nene eri wano mu kibuga ky'Idinda abantu bali kutambuza bigere okuyira waka wano wetu tuli ku bridge bana abantu bonabona bali kujja mbiko aye bali kutambula bigere lawyer mwadanku nyingi yakobere nti bamulobera okubona president atenga mwadanku nyingi n'omukuba lawyer ba National Unity Platform oba abekisinde kya People Power oba abalwanirizi b'eddembe eri abantu byabufuzi abali kuluyi olu wabula government abali wandiyese oluvuganya government aye neze nkuize kweno kukifaani eno nti embeere njoli kubona bana abantu bonabona bali kutambula bava mu kibuga government eri kubabonyabone bali kukobondoza oli kuwulira ebigambo ebyo nti abantu bali kwekalakasa mu kibuga ky'Idinda era embeere eri mu kibuga ky'Idinda eki bweswise abantu bali kutambuza bigere kuba ezira motoka eri kubita ezira pikipiki eri kukola ezira kiriwo kyona kyona so atu ali kutuuliriza oba ali kutubona eno n'embeera eriwo mu kibuga ky'Idinda ekibwe eri kufaanana abantu bali kwekalakasa bali kulaga obutali bumativu bano bonabona abantu bali kutambula butambule poliisi eri kweyongera kutuuka nga bw'oli kubona nga bw'oli kubona nga bw'oli kubona nga bw'oli kubona poliisi eri kweyongera kutuuka nga bw'oli kubona eyo n'embeera eri mu kibuga ky'Idinda abantu bali kwekalakasa okulaga obutali bumativu
okusinzira ku mbeera gye babisisaamu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba President Presidential Candidate ali ku kibiina ekya National Unity Platform. Embeera eti bweri kufaanana wano deployment dizemu okuba nga dikolebwa abantu bali kuba nga beeyongera okutambula naye bano bali kubonabonabona abali kutambuza ebigere bali kutambula lwa kibali kutambula nti baakuba bali bulungi oba ki nozo boine eyo n'embeera watiwe bali kuvuga ali kutubona eyo n'embeera eriwo mu kibuga ekyeidinda wano enalufenya wetuli and another person who was arrested with him, Pastor Mwanguzi. What we have gathered so far, Honorable Jaguari Setam Robert and Pastor Mwanguzi are in a very sorry state. They were brutally arrested, they were injured during the arrest, he was paper sprayed, and we can't identify, we can't know. They were brutally sprayed, he was brutalized and injured. And as well, he has been denied access to lawyers. This is a violation of fundamental rights and freedoms. We shall pursue these officers as individuals, but we shall still seek to realize freedom for Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. What I can call upon the public, who is the police for Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert, we cannot ascertain his state of life. Whether he's alive or dead, we can't know. Embeera eriwo bongera okusabira President Robert Kyagulanyi Ssentamu eno n'embeera eri enalufenya era nga azingibwaku abasirikale okuva mu nsonda edendawulo eno yoli kulengera abantu bali kutambuza bigere eno ni bridge enkaire omuntu eyabitaku eidinda abantu bali kutambuza bigere olw'ensonga nti tawuni yona ekintu kigemye muliro tibali kuyikiriza muntu yena kutambula mu tawuni poliisi eri kubingagana n'abawagizi ba Mwami Kyagulanyi Ssentamu abali kugezaako okuba nga bekalakaasa oluw'embeera yagemeirwamu.